abatasoma munyike wali. Okulonda abakulembeze ba takisi mu paaka y'emmotoka e Nateete kuweddenga Henry Sembatya yalondeddwa ku bassentebe agenda kumyukibwa Abdulkalim Bale olwo Andrew Mugisha n'alondebwa ku kifo ky'obuwanika. Omuwandiisi Hussein Ntwalatwa Songo w'ebyokwerinda ye Tom Makubuya ng'okulonda kubadde kwa kusimba ku migongo. Ebyokwerinda bibadde binyezeddwa ng'abakira bakanyama bakwata buli muntu abadde agezaako n'okuteeberezebwa okutabangula okulonda. Mustafa Mayambalanga yakulira paaka za takisi mu ggwanga abasabye okukwatagana obulungi n'abakulembeze ssaako ne baddereeva wamu n'okubeera ab'essimu nga bakola emirimu gyabwe. Ne tubeera nti tulwanirirwa mu mateeka ga Uganda ate ne tulwanirirwa ne mu mateeka g'ensi yonna agalwanirira eddembe ly'abakozi. Agumizza abasaabaze ng'ebisale by'entambula naddala mu takisi bwe bitagenda kulinnyisibwa olw'ennaku enkolo. Bawa obweyamu nti obukulembeze obulondeddwa bugenda kukola enteekateeka ennungamu kubatagane n'obukulembeze obulondeddwa paaka y'e Nateete ekimu kijja kutambula bulungi. Oluvannyuma abalondeddwa boogedde eri abantu baabwe ne beeyama okubaweereza n'okulongoosa omulimu gwa takisi. Omukulembeze alondeddwa abakulirira bantu. Badde n'obulumi mu paaka wano nga paaka eri disorganized ng'abantu tebateredde bulungi mu mbeera. Bantula akalubalo kitegeeza nti ngenda kukolera bannange abadde mu bulumi ebbanga lyonna. Ebyonga biri bitya ab'ekitongole kya kkoodi basomeseza abantu ku ddembe lyabwe mu disitulikiti mukaaga okuli Luweero, Nakaseke, Kayunga, Nakasongola n'endala kibasobozesa okumanya eddembe lyabwe okulwanyisa ebikolwa eby'obuli bw'enguzi n'emize emirala n'okuteekawo embeera entebenkevu wakati w'abantu be bakulembera n'abakulembera. Batandikidde mu kusomesa abasirikale ba poliisi mu bitundu bya Savannah nga bano babasomeseza engeri gye balina okukwasa amateeka. Omuduumizi wa poliisi mu Savannah Region Musa Nabende asiimye ekitongole kya kkoodi olw'omulimu omulungi ogukolebwa nga gwongedde okunyweza enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo. Bw'abadde mu musomo gwakulira ekitongole kya kkoodi Sseguja John asiimye olw'enkolagana ennungi wakati waabwe nabo era neyeyama okutuusa empeereza yaabwe mu buli kitundu mu ggwanga. Era singa abantu bonna bamanya ng'eyo gye tuyise bwe kiri n'obumenyi bw'amateeka n'obuli bw'enguzi bijja kkendeera. William Buyondo ne Mugema Ishaka bakusakidde gure yino ku Bukedde TV 1.